po jako akawuwo. This is my life, I give to you. Ebula sabiti bbiri zokka abayizi b'ekibiina ekyomusanvu okukola ebigezo byabwe by'akamalirizo nga kati amasomero gali mu keetalo okuteekateeka abayizi baago wamu n'okubasabira. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For the kingdom, the power and the glory are yours. Mu kusabira abayizi b'essomero lya Sovereign Mixed Nasaran Primary School e Matugga, omulabirizi wa All Saints Nanchinga Church of Uganda, Reverend James Chana, akalatidde abayizi okukozesa amagezi Katonda ge yabawa era bajjukire abasomesa be babasomesezza, era ng'onajjukiza n'abazadde nti ekirwadde ki COVID-19 gye kiri, era bongera okugoberera ebyo Minisitule y'ebyobulamu byalambika okwetangira ekirwadde kino. Katonda mwetegefu okukuwa kyoyagala. Bw'oba oyagala zero era ajja kikuwa zero ennene n'amaaso n'amatu n'enkoona na buli kintu kyonna ku mutwe gwo. Bw'oga nti Mukama nze njagala amagezi ng'agakuwa kubanga olwedde obwongo obulina obwongo bulamu. Are we together? Obwongo buki? Mugaa nti Mukama obwongo bwange bulamu. Nabuyaka Fred nga yakulira essomero lino yeebaziza Katonda okumutuusa ku lunaku luno era ng'ategeezezza nti omulundi gwe ogugenda okusooka okutuuza abayizi b'ekibiina ekyomusanvu asuubira bibala birungi wasabidde abayizi obutamuswaza. Abaana bange mbasibira endaana ninga bwe bali abaana abasooka bankolera ebinnya bakole obulungi nange nsanyuke era kyokka kye mbagala bafune first grade nange nsawe ndabikeko ekyankomeyo ku kamera wano nga ndi musanyufu. Babayizi b'essomero lino abagenda okutuula ebigezo byabwe batunnyonnyodde engeri gye bateekeddwamu. Kisomesezza. Thank you. I wish all of us we are going to pass in first grade for aggregates. Nebazanyo bakitya bange okunsomesa era nsobola okufuna first grade mu PLE nsobola okusanyusa bakitya bange. Nebaza ne bakitya bange abamala ebiseera byabwe nga bansomesa era nensobola okufuna obuwanguzi. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Kakati kiri gy'oli gwe yasabye obukuumi eri Katonda n'empologoma yasabye ekyokulya nga yakamala wiiki nnamba eri awo